Tata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Tata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sanyusa balaba ku mumbejja wa Yesu. Lift up your face altar. Mwasuza mutya nera mwasibye mutya buli omu n'akadde ke gyali. Amanya n'eddoboozi yenza omumbejja wa Yesu NKSM. Neebaza na buli ssekinnoomu oyo yeewaayo akadde ke n'ayimirira wamu nange Mukama akunkolera obulungi. Omupya nkwegayirira n'obuwembeefu kumala okufuna obubaka buno, likinga, commentinga, oluvannyuma olyeko subscribing. Mukama agenda kunkolera obulungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mbaaniriza mu wiiki yaffe empya, si lw'amaanyi si lwa buyinza naye lw'ekisa. Tugulumiza Mukama atuwadde chance nate afiiriddwa nkusabira Mukama akumumize kuba yanyiga ekiwundu ffe tetusobola ng'abaana b'abantu. Omulwadde olwaleero nzikiriza Mukama Katonda ng'oyimusizza okukkirizako buli ky'osaba kigenda kuweebwa, ogenda kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Ayina ebibuuzo ebyetaaga okuddibwamu ansaze ogenda zifuna olunaku olwaleero mu kukkiriza kw'oyina mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, omupya teweerabira bambi kusubscribinga, kulikinga, kusharingirako n'omulala, oluvannyuma n'okubona ku notification bell. Tokyerabira okubona ku notification bell buli wenna uploadinga video gwogenda sooka okufuna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. So olunaku olwaleero katukawoola omwoyo omutukuvu ajja ayogereko eri emmeeme yaffe. Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda omwoyo omutukuvu tukwaniriza kabaka bakabaka, tukwaniriza omusumba omulungi. Muffe temuli magezi era tetulina adda amaanyi, naye gwe Katonda omulamu akola ebyekisajja ng'otwala obufuzi. Taata nkimanyi ndi mwonoonyi kubanga wakola ngamba twonoona mu ngeri nnyingi. Tunaaze n'omusaayi gwo wamu n'oyo agenda owulira ekigambo kino mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale omusumba omulungi, weebale kabaka bakabaka, weebale nti otuuse. Mwoyo wa Mukama fuga, leka ekigambo ekyo kigwe ku ttaka eggimu mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Yes, olunaku olwaleero tugenda kusomako mu Zabbuli essuula ya 3 olunyiriri olusooka. Wagamba bwe bati: nnaakugulumizanga ayi Mukama kubanga onyimusizza. Haleluya. Onyimusizza n'otampanguza balabe bange. Haleluya. Tugulumize Mukama kuba atuwanguza. Oyinza okwewaana n'ogamba nti nze ndi bwe nti tekibaddeemu Katonda. Teri w'oyita ne watabaawo Katonda. Teri lw'otambula muganda wange n'otaba na Mukama. Kati so gwe muganda wange abadde agamba nti gwe weefaako, gulumiza Mukama Katonda oyo akuwadde chance nate okuyingira mu wiiki eno, akuwadde chance nate okubeera omulamu, akuwadde chance nate okugabirira mu kulya ekyokunywa ekyokwambala. Bw'oba ofunye mazzi mwebaze mugulumize kubanga yekka ye Katonda akisobola. Tewali mwana wa muntu akisobola. Abamu tuli mu mawanga naye ng'obeera mu mbeera ey'okunyigirizibwa ng'oli mu kattu. Katonda yaba naawe yekka. Tobaawo na maama, tobaawo na taata. Lwaki tomugulumiza? Twalayo akadde ogulumizenga ku Mukama, omwebazemu ebyo byakuyisizaamu. Haleluya. Olunyiriri olwokubiri lugamba: ayi Mukama Katonda wange, naakukoola naawe onompunya. Muganda wange olina ky'oyitamu, olina embeera ekusobedde gye weetaaga okuyambibwa. Mukoowoole. Agambye nti naakukoowoolanga era onomponya. Mukama Katonda talemererwa, bw'omukoowoola awulira era awunya. Haleluya. Nnyo okusoma nagamba: ayi Mukama wanyimusa emmeeme yange okuva mu magombe. Haleluya. Mukama asobola okuggyayo eyo yonna omubi gy'abadde yakuteeka, newe gaba magomba akuggyayo. Emmeeme ye w'obeere yazikirira ng'olaba ogenze, mukoowola omugabe Mukama nzijaayo, ajja kuggyayo awulira. Haleluya. Awulira. Nga tweyongerayo olunyiriri lwaffe olwokusatu agamba: omponyezza okufa omponye
omponyezza okufa neme okukka mu bunnya. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'ekigambo kyaffe. Haleluya. Tumuyita atuwonye. Olwaleero yita Mukama ku mbeera eyo gy'oyitamu gwe gy'omanyi. Omumbejja wa Yesu sigenda kulowooleza, simanyi kikuli mu mutima gwo, naye ate Mukama Katonda amanyi ky'oyitamu. Muyite. Tokoowa muganda wange. Yagamba abajjukiza ba Mukama tetukoowa paka nga Yerusaalemi efuuse ettendo. Ofuuse ettendo. Tonaba. Tuyina okumujjukiza mu buli mbeera gye tuyitamu. Akattu ako k'olimu bakuwambye, bakutulugunya, bakukola byonna bye baagala. Naye muyite. Ajja kuwonya. Ajja kuyamba. Ye Katonda yekka asobola otuyamba. Muganda wange oli Uganda n'emirimu gibuze. Ansi eriemu. Mukowoole. Mukowoole mu mbeera gy'oyitamu. Muyite. Ajja kuyamba. Togwamu ssuubi. Tonafuwa mugwe. Ansi eriemu ye Mukama Katonda. Yagenda okukola ebyekisa gy'oli. Mbaagala nnyo. Kati teekateeka emmeeme eyo. Owulire ng'oyogera ne Mukama olwaleero akukola obulungi. Haleluya. Kati tugende mu maaso ga Mukama. Ompise Mukama okujjanga gy'oli. Onauzera omusaayi gwo ogusinga byonna nzuunuka nzije Yesu ntuse kanzije gy'oli nazo mponye nazanazaro omusaayi ogusinga byonna. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu Taata, tukwaniriza kabiti wange, tukwaniriza omusumba omulungi. Jangu mukwano gwange omwamire mu kifo mwetuli Mukama. Ggalawo enzigi z'omubisitaani zonna zaabadde yaggudde Mukama Taata. Owetoloola ekibiina kyonna Mukama Taata, tukuyita ku kyoto kyaffe wano ekya Mumbejja wa Yesu, lift up your faith altar. Mukama Taata, kabaka jangu ofuge. Taata kabaka jangu wetoloola. Omwoyo we guba muli wagubadde gwazikidde Mukama Taata, leka gwako obutazikira mu Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Taata kabaka tujja maaso nga tusooka okwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu. Tukwebaza gwe yatutandisa omwezi okutuuka ku ssaawa eno Mukama. Weebale omutukuvu w'abatukuvu. Tukwebaza gwe atukuuma awatali maama, awatali taata, awatali ani. Mukama Taata n'obeera wamu naffe. Weebale omutukuvu w'abatukuvu. Weebale omusumba omulungi. Taata tujja maaso go nga tukoola omwoyo wa Mukama Taata nga tukwebaza nti weebale ku lw'ekirabo eky'obulamu. Weebale gwe akuuma abaana baffe Mukama. Weebale gwe atukuumira eggwanga Mukama. Weebale gwe akuuma bakama baffe. Weebale gwe akuuma abaana b'abakama baffe. Weebale gwe akuuma abaami baffe. Weebale gwe akuuma abakyala bonna. Oli Katonda agamba kibe ne kiba Mukama. Ye gwe atuwadde chance nate okubeera abalamu. Bameka abafudde nenga ffe tetulina kye tukuwadde Ayi Kitange. Otugabiridde Taata wange. Tetulina kye tuli naye obaddewo ku lwaffe. Weebale omutukuvu w'abatukuvu. Weebale omusumba omulungi. Weebale gwe empologoma ya Yuda kikolo kya Yese ogulumidde okusinga ekirala kyonna. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera. Tokeera ate tokeerewa Mukama. Otokeera mu kaseera akatuufu. Abakukowola bakuyaba. Abakuyita mu banukula. Weebale omulungi wange ssebo. Nakakano tuli ku luggi lwa Mukama nga tetusaanidde nakuyingira mu maaso go Mukama Taata. Tetusaanidde ssebo wange nakoma ku kyambalo kyo kubanga tuli bonoonyi. Tubadde twemulugunya. Tubadde tukola ebyensobi. Naye Mukama Katonda wange tusasiro tunaze n'omusaayi gwo Mukama. Omubisitaani yonna gy'abadde yatuteeka. Amannya gaffe gy'abadde yagala. Omubi gaffe gy'abadde yatuteeka. Omubi yenna yenna gy'abadde yateeka ndagano zaffe. Amannya gaffe Mukama Taata, abaana baffe Mukama Taata, ensi yaffe Mukama Taata. Olwaleero tukwenenyeza mukwano gwange. Tusaasiro tunaze n'omusaayi gwo. Ku lw'abaana baffe saasira. Ku lw'amagenda gaffe saasira. Ku lw'ebikolwa byaffe saasira. Taata tugudde mu mikono gyo mukwano gwange. Ye gwe mukwano asinga emikwano. Ye gwe mubeezi asinga ababeezi. Oli Katonda agamba kibe ne kiba. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera. Ye gwe ayogera mukwano gwange. Ye gwe agamba nti n'okuyise n'oyitaba Mukama.
Taata Katonda wange omulungi, tukwebaza kubanga oli mulungi, tukwebaza kubanga olina ekisa. Taata weebale nti otusonyiye, muffe tetusonyiwa Mukama, naye ate gwe osonyiwa mukwano gwange. Ekibiina ekiba kitwakadde muffe okinaaza ne kitukulanga omuzira. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, nkwebaza ku lwa buli ssekinomu gw'osonyiye, kwebaza ku lw'amabanga gaffe Mukama, kwebaza ku lw'ensi yaffe Mukama, kwebaza ku lw'abakulembeze Mukama, weebale gwe asaasira, weebale omutukuvu w'abatukuvu. Taata tuyimusa Mukama, Taata Kabaka w'abakabaka, ku lw'abaweereza ba Mukama, yimirira ku luuyi lwange ssebo, yimirira ku luuyi lwa buli ssekinomu, yimusa nateera Mukama Taata ebibadde byagaana muffe byonna omukwano gwange ssebo, toligamu kuwaamu ab'esyansi omubisitaani gy'abadde yatuteeka amannya gaffe Mukama Taata ng'ekibi kye twakola muffe, naye olwaleero mukwano gwange okomyeyo Yesu gy'oli, tunaaze n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale omusumba omulungi, weebale kabaka w'abakabaka, weebale empologoma ya Yuda. Kaakano Taata tujja mu maaso go nga tuleeta ensonga zaffe ez'amaanyi. Taata omulungi wange ssebo nga tukukoowoola Taata, jangu oyimirire wamu naffe, jangu oyogere Taata kabaka w'abakabaka. Kigambo kimu kyokka mukwano gwange nga bw'otugambye mu kigambo kyo Taata, otugambye nti nno Mukama ekigambo kyo kitugambye Mukama nti nno wonna wonna we tunaakukoowoola onootuyamba Mukama Taata kabaka w'abakabaka. Yeggwe Katonda awulira eddoboozi mukwano gwange, yeggwe ayi Mukama Taata Katonda wange ssebo tukuyita, Katonda wange ssebo wange naakukoowoolanga onoompuliranga Mukama. Olwaleero tukukoowoola olunaku olwaleero, tusaba owulire okusaba kwaffe, tusaba owulire eddoboozi lyaffe ku lw'omukyalo oyo akukoowoola, ku lw'eggwanga lyaffe Mukama Taata, olw'abaana baffe Mukama. Tukuyita mukwano gwange, tukuyita ku lw'abankuba kyeyo, jangu oyimirire ku luuyi lwaffe, ku lw'abo Mukama Taata abasobeddwa abanoonya ansaaze Mukama nga tebalina ansaaze Mukama. Yeggwe awambaatira Mukama Taata abafiiriddwa mukwano Taata, jangu owambaatire, kwata ku mukono gyaffe Mukama, tukomeko kitange ssebo, tusumulule Taata wange bye tubadde tulowooza byonna eby'omubiri Taata wange. Olwaleero tuvaayo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, tuvunnamye gy'oli Katonda wange, tuvunnamye gy'oli omusumba omulungi. Gulawo buli lujja omubi Sitaani lwabadde yaggala eri obulamu bwaffe ku lw'omukyala Mukama akoowoola nga n'obukoowu talina n'amaanyi n'agasituka talina wadde ng'obukoowu bumususeeko. Taata wange yimirira ku lw'omukyala oyo, yimirira ku lwa buli ssekinoomu Mukama Katonda wange, yimirira omusumba omulungi ssebo wange, kola ebyekisa mukwano gwange, kola eby'amaanyi Katonda wange, sumulula ku lw'omukyala oyo Mukama akukoowoola essaawa eno Taata, atalina ayamba wadde atalina ataasa mukwano, yimirira ku luuyi lwe. Yeggwe Katonda agamba kibe ne kiba mukwano gwange Taata, tukwetaaga ku lw'omwami oyo amazeeko kontulakiti Mukama, naye nga n'agadde ewaka gakyaganye, enzigi zaggaddwawo Kitange, lwana ssebo wange. Yimirira ku lw'omukyalo oyo, yimirira ku lw'omwami oyo Mukama eyeetaaga okudda awaka Mukama Taata gwe basuubusizza appointment Mukama, te ku lunaku gundi ogenda Mukama. Ku lw'omwami Alex nkukoowoola, yimirira ku luuyi lwe ssebo wange, gulabuli lujja omubi Sitaani Mukama lwe yandigadde ng'agenda. Taata wange ssebo wange, beera omusaale guye Mukama. Taata tulungi wange, tukwebaza kubanga bwe tukusaba owulira, kubanga bwe tukukoowoola oyitaba. Taata ku lw'omukyala Mukama Taata, nina Mukama Taata kabaka w'abakabaka, nkukoowoola oyimirire ku luuyi lwe ku lw'akaseera kano Mukama Taata kaayitamu mukwano gwange. Twetaaga gwe Katonda omulamu akube kuba weritali Mukama, kube ku lw'omukyala oyo akukoowoola mukwano, kube ku lw'omwami oyo alusaliddwa ebiseera Mukama eby'okuddizibwamu ewaka mukwano gwange. Ku mulundi guno omubi taddamu okwata enkubo, taddamu okwata amagenda gaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata njemusa buli mulwadde Mukama Taata kabaka w'abakabaka, nkuba kyeyo Mukama Taata, abamu bali mu bitanda Mukama, abalala bali mu nnyumba ng'emigongo giruma, ebifuba biruma. Taata yimirira ku lwa mukyala n'omwami oyo Mukama atalina jjanjaba Mukama Taata, abamu Mukama Taata baafuna za akisidenti, abamu Mukama Taata bali ku zi deportation, abamu Mukama Taata beebuuza answers naye ng'ekyokuddamu, beebuuza ebibuuzo naye ng'ekyokuddibwamu tewali akirina. Ayi Katonda wange omubeezi, gwatabulawo Mukama Taata mu kukaaba ssebo wange. Ekigambo kyo kigambye nti naakukoowoola ng'onompulira. Taata olwaleero tukuyita mu wiiki eno labisibwa enzigi ezabadde zaggalwa ziggulwewo. Mu wiiki eno katulaba amafuta go Mukama Taata, mu wiiki eno katulaba okwagala ko ssebo wange, mu wiiki eno katulaba amaanyi go gajje gatwala obufuzi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Wamba omubi Sitaani gy'abadde atuteeka, endagaano ze twakola naye Mukama Taata tuzinywesa omusaayi gwo
omwana gw'endiga okubeeranga abalwadde mu ndwadde Mukama Taata. Ye gwe Katonda ataleeta ndwadde, ye gwe Katonda alwanirira abakukoowoola. Tulabanga Mukama Taata kabaka w'abakabaka Yobu yayita mu kugezesebwa kwonna Mukama, naye Taata wamuyamba n'oddamu n'omusesenseko. Taata mu buli mbeera zonna ze tubadde tuyitamu tukwegayirira ku mulundi guno Taata, tulabewo enseko muffe Mukama, tulabewo essanyu erijjudde emirembe, tulabewo emirembe n'okwagala mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Weebale omusumba omulungi, weebale kabaka w'abakabaka kubanga we tukuyita oyitaba. Taata tujja mu maaso go nga tuyimusa wiiki eno Mukama gye tutandise Mukama Taata kabaka w'abakabaka. Fuuka omusaale mu ye Mukama Taata, tukozesa ebyensonga Mukama, tuyimusa obuweereza buli omusebo Taata kabaka w'abakabaka waweereza. Omwoyo wa Mukama munyweze, tunywereze mu mazima ne mu butuukirivu. Leka tutambule ng'abatuukuvu bo Mukama Taata. Wagamba okomawo okukimekkanisa Mukama talina bbala wadde olufunyiro. Taata leka otusange nga tetulina wadde bbala wadde olufunyiro muffe mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Taata tunywereza mu kirabo eky'obulokozi Mukama, weebale Yesu nti okikoze. Weebale omusumba omulungi Taata nnyimusa abo Mukama Taata kabaka w'abakabaka abali ku zi woofiisi abanoonya emirimu, abali e Uganda Mukama Taata ng'emirimu gibuze. Taata ggulawo buli luggi olubadde lwaggalwa, oluggi lw'emirimu leka lulabisibwe mukwano. Taata tugambye tukuyita onootuwulira, we tukoowoola owulira Mukama Taata, wulira eddoboozi lyaffe mukwano Taata. Ku lwabo abanoonya emirimu Mukama Taata, yimirira ku luuyi lwabo Mukama Taata, gulawo enzigi zonna Mukama Taata, ate gy'obatwala Mukama Taata, leka balabe ekisa kyo, leka balabe amaanyi go, okwagala kwo kwe kuba kukulembera mu buli bwe wagenda okukolera Mukama Taata. Leka babeere nga tebalemesebwa kuweereza. Ayi Katonda wange, ye gwe Katonda agamba kibe ne kiba. Weebale omutukuvu abatukuvu, weebale omusumba omulungi Taata. Tuyimusa buli mulwadde yenna Mukama Taata ali mu ddwaliro Mukama, ali e Uganda Mukama, abasibe bonna Mukama Taata, abalwadde ba kansa, abanyina Mukama Taata ebirwadde eby'enjawulo. Omwoyo wa Mukama Taata kulembera Taata, lwana ku lwabo abalwadde bonna Mukama Taata, oleetewo okuwonyezebwa okuva gy'oli. Ye gwe Katonda w'ekyamagero era ye gwe Katonda akola ne biba. Taata yimirira ku lw'omukyalo oyo akuyita ali mu ddwaliro essaawa eno, ku lw'abaana abalina sekoseruzi Mukama yimirira, ku lw'abantu abalina asuma Mukama Taata yimirira, ku lw'abo Mukama Taata abamenyese emitima Taata twetaaga ggwe, ku lw'abo abalina ebifuba ne ssenyiga Mukama yimirira, ku lw'omwami Mukama Taata kabaka w'abakabaka Jjuuko tukwetaaga Mukama, embeera yonna gy'ayita Mukama Taata yimirira ku lulwe mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Taata nnyimusa abo bonna abakyala Mukama Taata abali mu zzaaliro essaawa eno nga bagamba pooki naye ng'ekisa kibuze Taata, ku lw'omwana Mukama Taata oyo abagambibwa mbuno Mukama Taata kabaka bagenda kwawula omuzadde n'omwana. Ayi Katonda wange yimirira mukwano gwange, yimirira ku lw'omukyalo yazale ng'omukyalo Omwebbulaniya, era abakyala bonna Mukama Taata kabaka w'abakabaka tubawonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Tugaana okufa, tugaana omwoyo w'okufa, tugaana emyejo Mukama Taata kabaka w'abakabaka egirwaza abakyala nga bamaze okuzaala. Mu linnya lya Yesu Setaani tolina buyinza, era Mukama Taata tuyimusa buli mwana azaaliddwa Mukama Taata oluno wiiki eno Mukama, we yazaalibwa wiiki ewedda, yazaalibwa mu mwaka guno Mukama Taata, buli mwana waali yonna Mukama Taata, abakulu n'abato Mukama tubawonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Tubakoowolerako omuliro gw'eggulu okubeetooloola Mukama, tugaana egyo emyoyo Mukama Taata egyetaweereza kuyimirira mu baana baffe Mukama, abatakumanya Mukama Taata tugigaana, tuyita emyoyo gy'okumanya n'okutegeera eri abaana baffe, okuyaaya n'okukuweereza Mukama Taata. Yimirira ku lw'abaana baffe Mukama Taata abazaaliddwa Mukama Taata, leka batambulire mu makubo go Mukama Taata, egy'emyoyo egirinda abaana nga basindikiddwa ne gibeesooka mu linnya lya Yesu Kristo gifulume mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Taata nnyimusa Mukama Taata kabaka w'abakabaka abaana abaddayo okusoma naye nga ne fiizi tezinnalabika, ebyetaagisibwa tebinnalabika Mukama Taata, nga buli kimu kiri mu buwanana Mukama Taata kabaka w'abakabaka, leetawo emirembe mu ggwanga lyaffe, ebintu bisalibwa ebbeeyi bikke wansi mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Buli omu ebbeeyi gy'asobola okwafoodinga, oli Katonda akola ebyekisa Mukama, gwe Katonda ow'obujulizi, tunaakuweera obujulizi nti Mukama twakoowoola n'owulira eddoboozi lyaffe. Weebale omulungi wange, weebale kabaka w'abakabaka. Leka Mukama Taata nnyimusa buli mukyala Mukama Taata, single mothers Mukama Taata, wamu n'abaami abasiga balina abaana Mukama Taata, basingle fathers Mukama Taata, yimirira ku lwabo buli kinoomu akukoowoola mu kaseera kano ng'abamu tebannaba na kukutegeera, naye leka okole ekyamagero agambe bannange we nayita Katonda eddoboozi lyange yaliwulira. Taata yanukuza muliro mukwano gwange, awo wonna
wonna wabadde waagaana Mukama ndi katutunuulidde ggwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ayi Katonda omulamu, ssebo wange nzija mu maaso go nga nnyimusa buli mukyala na buli mwami Mukama Taata kabaka w'abakabaka akaseera kana agenda okutambula engendo ze Mukama Taata watugamba engendo zaffe tuziringisize ku ggwe abagenda okukola Mukama Taata tubaleeta mu maaso go Mukama kulembera mu wiiki eno Mukama Taata gw'oba osookayo buli kyaffe Mukama Taata emyoyo gy'okubanga tutabunkana Mukama Taata abakozi n'abakozesa Mukama Taata leetawo obumu Mukama Taata ku lw'omukyalo oyo awambiddwa Mukama Taata gyali nga tamanyi naye Mukama Taata gulawo oluggi gulawo amaaso g'ag'omwoyo alabe mu linnya lya Yesu Kristo mu pulaani zonna z'abadde apulaaninga eri abaganda baffe eri bannyinaffe zonna Mukama Taata tuzinywesa omusaayi gw'omwana gw'endiga Taata tukowoola omuliro gw'eggulu okuwonya abo bonna abafuna akisidenti ebiwundu ebinyigibwa Mukama Taata kabaka w'abakabaka beera omusaale mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata tukusiima nti bwe tukusaba owulira nyimusa buli sekinoomu waali Mukama Taata n'ebyetaago bye byonna byonna byayimusizza mu wiiki eno Mukama fuuka ansa Mukama Taata fuuka amaanyi ge Mukama Taata fuuka ennyonda eyasayasa buli lwazi olwandibadde mu maaso gaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tuyita omuliro gw'eggulu okwetooloola buli sekinoomu ezo zonna bakafa ezikomawo Mukama Taata kabaka w'abakabaka tukowoola malayika Mikayiri Mukama Taata omwoyo alumiriza ekibi okutuula mu ffe tukowoola emirwanyi malayika enwanyi zonna zonna okujja okutwala obufuzi zijje ziwamba mu bisitaani enjuki ez'eggulu Mukama Taata zigende ziwambula emyoyo gyonna gyonna egitwetera entabunkana ezitwetera obutali bumu bakazi waabo bakati w'abakozi ne bakama baffe Mukama Taata twayambula emyoyo gyonna gyonna emyoyo gy'obusungu egy'obujja egy'obukyayi gyonna gyonna Mukama Taata kabaka w'abakabaka egy'okulaba omukozi ng'ekyenziira byonna olwaleero Mukama Taata ekyoyo ekyatwambazibwa eky'obulyake eky'obukyayi Mukama Taata eky'obujja ekyatwambazibwa tukyeyambula tukisuula ku muliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu obulamu bwaffe tuwetoolozaako empuku ey'omuliro mu bisitaani wayagala otuteekemu ndagaano ze zonna tuzigaana mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weebale Yesu weebale kabaka w'abakabaka weebale nti wetukusaba owulira weebale nti owulira eddoboozi lyaffe weebale nti wetukuyita oyitaba weebale nti wetukonkona oggulawo weebale nti wetukusinza tulaba ekitiibwa kyo nga kikka wetukukowoola ekitiibwa kyo kikka oli Katonda w'ekitiibwa n'amaanyi teri kikulema teri kyetasobola weebale ompologoma ya Yuda weebale ekikolo kya Yesu twala obufuzi twala amatendo oli Katonda agamba kibe ne kiba Taata tusabye ne tusaba ne tukowoola ne kukuyita mu kino ne kino naye Mukama Taata okwagala kuleka kwe kuba kufuga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weebale Yesu weebale kabaka w'abakabaka Taata tuwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tuyita omuliro gw'eggulu okutwetooloola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kufuga era oluŋŋamye mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe kyusa buli kyonna kyonna mu bisitaani kyabadde yatukyusiza Mukama gw'obufuga wiiki eno tugiwonga gy'oli tugiringisiza ku ggwe Taata bagamba buli kyaffe kyonna tukiringisiza ku ggwe tukuyiringisiza ku wiiki eno fuga mu buli kyaffe kyonna mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe haleluya Taata watugamba wetujjanga gy'oli tusabe nga bwe tuti nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lye litukuzibwa obwakabaka obujje byagala bikolebwa mu nsinga bikolebwa mu ggulu tweme yaffe ya leero sonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatono atutwala mukemebwa n'ekyokola eri omubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwayi Katonda n'okusa kimu eky'omwoyo omutuukirivu era naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina Taata ekisa kyo leka kifuge buli ssekinnoomu okwagala koleka kufuge obwakabaka bwobufuge mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tambula naffe buli kye tukola mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amiina era amiina haleluya twebaza Mukama ku lw'akaseera kano mbeererawo mikwano mbeebaza temujjanga okwo mwongere okusapootinga Mukama ajja bakola obulungi temwerabira omupya ku likinga commentinga oluvannyuma subscribing okone ku notification bell so that buli kyenteekayo kikutuukako mu budde mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusisinkane enkya mukadde ke kamu Mukama abankuumire mbaagala nnyo naye nga Yesu Kristo yasinga okutwagala shalom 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 fuga Yesu Taata fuga